mu lujja luno. Njagala okusooka okwebaza n'ennyo nnyini ddala abantu b'ennyumba eno abataabizaawo olumbe lw'abakadde baffe bano be tuteekeddeko abasika. Okwabya olumbe ku lunaku lwennyini lwemwa omuntu lwafudde ne muganda tumuteekeddeko omusika, si nkola yaffe. Okwabya olumbe tukuyita kusangula amaziga, si kyekyo? Kakati ova otya Emagombe wali nga mukyakaaba n'okukaaba, namwandu ali mukuba miranga n'abaana n'abazzukulu, ne muganda ono gwe tutaddeko amaziga tugakoze eki? Tugasangudde. Kwolwo kisoboka. Ekigambo ekyokubiri ku lumbe kuno, abataaziika bonna, abataaziika mugenzi oli ku lunaku luli, ku luno bajja ne bamuziika. Y'ensonga lwaki mulaba bba abazungu bakiyita the last funeral right. Okuziika okukola ki? Okusembayo kwe kuno. Olwayo tuziika munnaffe okusemberayo ddala. Era mujja kulaba olw'eggulo saawa nga 11 nga abakulu b'ennyumba eno bagenda mu lusuku batema ettooke ne baaliira n'omugogo okutegeeza olusuku nti kaakano okukaaba kuweddeyo, kubanga buli babadde batema amatooke ne baleka omugogo nga gwesulise nga tebayubuluzza mugogo. Olusuku olubuulira nti kakati nnyinimu nazze, okukaaba kuweddewo. Edda n'edda lyonna okwabya olumbe kwabeeranga kusangula maziga. Tolaba ebiro bino omukolo nga guno mbadde sinza gutumira mwana. Ate wano olwaleero kuliko ebintu bingi, luyimbye ebintu bingi. Wali ewaffe mu Lusenke wennyini ndeseewo omukolo gwa ntondo, kubanga metroni yatukoleranga emyaka 25 bbaawe ate mugonge olumbe lwabizibwa leero. Naye nga bwe mukimanyi nze ne Ssemwanga totwawula, mbadde siyinza kuva wano. Era abatakimanyi owali Ssemwanga togeezaawo Kiganda, n'owali Kiganda toyinza kugeezaawo Ssemwanga. Ensonga lwaki ndi wano naye nga nsooke wano eri naagenda luvannyuma bavume, naye nga nsoose wano. Byebigere bino katutambulewo katono tulabe etymology oba obulombolombo bw'okwabya olumbe. Olumbe lw'omuntu omukulu balutambuza, olw'omusajja tibalutambuza nga lwa mukazi. Olw'omusajja lugenda wala, olw'omukazi lukoma kuwa nnyumba yekka. Lwaki batambuza olumbe? Bagende nga babuulira ensonga eyatta munnaabwe, era n'okubagamba nti olumbe lwe tulwaba ku lunaku bwe luti mujje tusangulwe ffenna amaziga, nga bawabya ensiisira ezabanga zisuddwamu abantu abajja okukaaba ne bajaabya ensiisira ku olwo bagamba buli omu addeeka. Lumbe lwani olutaabizibwa? Lumbe lwani olutaabizibwa? Olumbe lweyesse yekka, olumbe lweyeetuze olwo tubalwabya. Era bwe baba balwabya bakola bwe bati, baddira kye bayita, bamuteerako kye bayita akanyomo. Akanyomo ke kaki? Kye kinu ekisekuliddwamu ebinyeebwa oba emmwanyi ne kijjamu n'ennyanfa nga kimaze emyaka 40, ke bamuteerako nga balaamiriza nti ono ye musikaawo. Ate bwe bamala okukateekako ne bakeetikka ne bagenda bakasuula mu kisu ekifuluse ekitakyali mu bulamu, era nga balaamiriza gundi ffeno tokyatulinako kakwate konna olw'ekivve kye wakola. Bwe baba tebakoze bwe batyo ng'ekisu ekifuluse kibabuze, bakatwala ne bakasuula mu kibira waggu eyo ne bakanyugunyayo. Ensonga lwaki muwulira edda n'edda yonna nga tugenda okusenya enku nga bakugamba nti zonna zemugenda mu kibira bannange zemunaasanga mu kibira muzisenye okuggyako akanyomo temujjanako.
kati abavuuka ennaku zino abatakyaziza asanga akanyoma bakasudde ku kiswa tibakampe gayetika olumbe gayetika ebibamba abikuba mu nnyumba tibivaamu mukandagira ebintu balamiriza nibagamba nti okwo bwe bibeera abo tibabiza lumbe omuntu afudde ensolo olumbe lwe tibalwabya kyekimu n'oyo afudde nga bamulabako afudde olumbe omuntu afiiridde ebunaayiro oba ku lutalo era olumbe lwe tibalwabya kyekimu n'olwono eyafa omusujja nga bamulaba kubanga babatankana tibamanyi kyamutta kakati ne baabya olumbe mukwabya olumbe ebintu byoli byonna byabanga nabyo etimologyeyo kati ne kujja okusika ne bateekako omusika n'atusangula amaziga ne tutataddeyo okukaaba nga tumulabiramu oli munnaffe yafedda era mu kusika ekigambo kusika ne kivaawa akalombolombo k'okusika ebintu byonna eby'omugenzi babireetanga wano ku ntuumu ne babiteeka mu luggya kati nga batukuŋŋaanye bwe tuti abaana b'ennyumba ne bateekako omusika baana bawala bannakiwala bannajjemba bannakirijja bannajjemba bannakiganda basembatya balutaaya bakinkumu basebyoto basemwanga ne bakuŋŋaana akati ne bagamba nti ebyo byebintu by'omugenzi buli omu n'agenda ku ntuumu n'asikako kyayagala ow'ekkooti n'agenda nayo ow'ekkanzu n'agenda kusika busisi kubanga sigamba nti otwala mu ddembe kwegabula okusika ne kuvaawo kusikaasikanya ne basika ku ntuumu kuli kigambo kusika ne kijja ne batwala ebintu by'omugenzi ng'onnanga ensi yonna eraba naye kaakati ebyo byonna bigenze biggwawo ate bassebo ne bannyabo kambabuulire tokkiriza muntu atalina bulombolombo kubuzaabuza nga gw'olina obulombolombo obubwo ye najja n'agira n'atekenya amatama tomukkiriza byontekenyizamu amatama obimanyi tokkiriza muntu kujja ku bulombolombo bwo obo bonna bwe butufuula abagagga obo bonna bwe butuwalanya kole kirala obo bonna bwe bututambula nga tukimba aloga akole ki aloge bugagga bwaffe gwe naye beera n'ebibyo nze siganye tewali kintu mu Buganda muno tewali kintu mu Buganda muno kintu kya bugagga nga kwe tukuŋŋaanye wano olumba nti tulubeerako baluwa nti kuwandikira baluwa no olumba tuliko kugamba nti ono faaza tuliko kugamba nti ono mufuti tuliko kugamba nti ono reverend ffenna tujjanga baluganda tutuleeta ke kantuko ke kalombolombo akasigadde akatugatta ffenna nga tuwaliko kugamba nti ozootya wano tulika neraliikirira nnyo era mpulire ennaku abantu abakulu bano bassemwanga bano bwe tunaava mu nsi mu abavubuka kye mugenda okusigaza mpulire ennaku nze kati guno omukolo gwendiko si gwa ddiini gwa buwangwa era omuntu omukulu ku lumbe luno mbamubulire ye musumisi Bishop nero yandibadde wano omuntu omukulu ye musumisi aweebwa ensiisira ye ensiisira neteekebwamu emiwumbo gy'emmere okusinziira ku bantu be yazze nabo aweebwa transport ne lwabanga yavudde ku luguudo wali amuzzaayo asalirwa ekiyingola ky'ennyama ekibisi n'akitwala eka ku nnyama gye baafumbye akuba embooko mu nsiisira ye alagira agoba gwe nkugobye alina obuyinza tobulabanga
ne kati ennaku zino nolaba nti bakyamussaamu kitiibwa. No, ebintu ebyo tubisigaze. Abasika be bataddeko ebiro bino. Abasika mbasaba mutusangula amaziga. Abasika mutusangula amaziga. Osikidde nakitokolongo ono. Emwanyi ngezo biralo byente. Teekawo ebirala. Osikidde ennyumba ya bbaati. Teekawo y'amategula. Nolaba omuntu n'asikira ekaazi 4, 5 n'azikuba ebbeeyi. Azitunde n'aziguza abantu b'enkoko njeru. N'aziguza najaziguza abakongo. Nemutuuka wano nga n'olulimi ne boogera bolingo na mutema na bembe. Kwegamba olusi lwammwe gamba era ne musaanawo ne muggwawo. Ekintu ekyo kinnuma. Ate naye nnyini azitunze ng'olaba alinga oluwanga. Ennaku 2 atunze ssente agenze ekamwokya. Abadde ekamwokya amaze emyaka 2 kamwokya amwokyezza. Muba muli awo ng'akomyewo. Bamuleetera ku pikipiki 2. Emu esitudde ekinaakanya ekivuuti kye mwabeeramu. Eyokubiri esitudde omutaabiini gwonna muwanvu ng'oluguudo nga bajja bagukuba mu nnyumba awo. Bwe bagukuba mu nnyumba Sonko ng'olabye waggwayo. Mayindi yu mukugenda aleka atunza awaka. Akati nga ajja awakaawo asanzewo najjemba. Mukazi watu yakuuma awaka ng'amuwa akacaayi olukamuwa bw'ati ne sukaali tanoze waleko otunze. Tumugjewa. Sukaali tumugjewa. Waleko otunze wano. Tumugjewa anoga. Ate toyina nagwo okebera mu nsawo ye mwe balitadde ekibuuti kye. Temuli yadde kiro ya sukaali gyazze nayo. Ffe kati tukuwaaliwa. Kakati nga mubeera n'omutaabiini ogwo nga bagujjanjaba. Katonda ng'ajja asalawo oluusi ng'asalawo oba agututte. Kakati nammwe bane mumbuulire amazima, musale amazima abagongo abali wano. Sonko ono ng'agenze eyaleka atunze wano akomyewo mumujjanjabidde omwaka n'emyezi. Bw'agenda ne musanga abantu nga mumusuubidde omukaabira ennyo olunaku lwakutuka. Awo bana abantu abakulu muleke kugamba abantu nti bannange tuusi waagundi alinga omunankanya ataafudde bonna bwekuniza. Yabakaabya dda. Bakaabe ki? Masiga gaggwagudde mu kiwanga. Bakaabe ki? Abantu bamusanga nga tibakaabye timubanenyanga. Yabakaabya dda. Sente yaggwawo. Yasooka n'atunda ebintu byabwe. Kyekyo n'abakaabya amaziga n'agenda ekamwokya. Eyo n'abakaabizaayo n'akomawo n'alya z'asanzeewo. Kakati lwaki mugamba nti takaabye? Baamukaabira dda. Abasika mutusangula amaziga. Kino nkigamba bannange bulijjo. Emyaka gino gye ntuuseeko. Yezu yafiira ku myaka 33. Nze ndi mu 6. Kakati akantu akawuzi kagwayo naki? Nadda. Nze siti agenda wa Katonda. No. Njogera mazima. Njagala bategeeza. Mmwe abasika bwe mulabanga mu mmwe bajjeemu abaana abato ngono myaka 5, myaka 6, myaka 10 ne basikisa omwana omuto ne balekawo omuvulima gw'omusajja. Mwekaabiranga manya tolina valiyo. Kitange Yozefu Lutaaya Mutuba yasika nga ayavula bwabuzi. N'asikira ebyalo n'ebyalo. Mukulu we Stefano Sembatya ye yamuyamba n'agenda nga amuyamba naye n'abbako byabyeko.
yagenda okutuuka ku emyaka nga 2 y'okusoma ng'ebintu byonna babbibye batutte bagize eki musajja wa Lugaba n'asomako by'asomye naye yandibadde musajja atubuulira nga tutudde naga nti baana bange nze singa nali nsomye nembeera ku madaala mwe ge mutuuseeko nandibadde wa kitalo yasoma kalaasi 4 eyedda n'amala musajja wa Lugaba naye kiki kubanga abasika abatwala abamusikira titi bakola bubi abasika abatusikira ebiro bino mutukaabya temutyatusangula maziga ffe ku myaka gyaffe nze emyaka gino egyange gyendimu n'abantu abakulu abo bemulaba abalina envi ku mitwe ffe kifi kyafa bino bya misujja nti omusujja gwannumye nti simanye nsiri nasuze mulumbe ffe kitutta birowoozo olina nakitokolo w'embuzi oba nakitokolo w'olusuku olina ebiraalo ky'ente olina emmwanyi bw'olwala noga nti mu baana bange bano ani anaatwala ebintu bino nga nvuddewo nga bwe mbalaba simbati ono kivumbi obambi werutaaya naye rutaaya ku mwenge gweseero wafe bugonja Kiganda ono gwe mbanjiwa nobeera awo mbirowoozo mu nyanja y'ebirowoozo ffe tufa birowoozo ate bannange twala bubi semwanga kankubulire mbyogerera wa muganda wange ono gye bujja twandikira tufune ekkoona ly'ebutaaya afe abava e Masaka kasowulya nti lizzemu ery'ebutaaya ekkoona omanya twandifuna okukyusaamu ne tusikisa abawala gye bujja omulamwa anti mbalenzi bonna nga okebeddemu bonna tulabamu mulamwa naye ate nga bannajjemba weebali yakubeereddewo yaweereza akasukaali yaweereza ekkanzu buli krisimasi n'ogyambala yabeerawo mu nnyimba enga zino ye yaweereza omuceere nga buli kimu yonna yakikola akati semwanga oba Kiganda batabani be abakulu bonna bajja mu nnyumba taata olinamu empala entuuka ate gwava ku kibuga akati nga gyosikisa oba waliwo empala entuuka zizo gwava mu kibuga ate ojja kusanga enza weeno ng'ogyosikisa oyo ng'ogyosikisa omusajja omukulu ali mu myaka 45 asula mu muzigo asula ng'embazi ng'ekinu alinga ejjambiya kuba nalyo muliri mu ttuluba eryo ng'ogyosikisa oyo awo wali obuzibu gye tugenda bannange nze simuntwala bubi gye bujja abawala banditusikira